Enkuba ezefudde mbo okuva ku lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde mu munisipaali y'Enjeru mu disitulikiti y'e Buikwe. Essaawa eno eddwaliro lya Namwezi Health Center 3 terikyasobola kukola ku mulwadde yenna olw'enkuba ezeeyonoona buli kimu ng'eyingira mu ddwaliro lino okuva ku lwokutaano. Olwaleero embeera esusse ogw'omulamuzi, enkuba bw'etonnya amazzi ne gaggweramu buli kisenge ky'eddwaliro nga mw'otwalidde n'awaterekebwa eddagala. Labu yokayoka ya juda amazi stowa ya dagala dagali agezemu amazi edwali lifuse edwadde lyetaga kulitwala mu dwali lonero kulirifalinga because botulira bachawe bazalira jetereke dagala doctor watula abasawe batula abantu batukira abantu edwali lyo bali dusemu waguru watonya abasawe basula ate wansi amazi gayingira tuyinza okufunanga waliwo case oba emergency. Eddagala lyo natusanze liwugira mu mazzi era lya bukadde lye ligambibwa okwonooneka. Abakulembeze ba disitulikiti basitukiddemu okulirambula nga bakulembeddwamu RDC w'e Buikwe, Jane Francis Kagayi. Omulundi gwakubiri eddwaliro lino nga lirumbibwa amazzi. Ekizimbe sikyafu. Nkakasa ekizimbe kino kipanze. Wetuogerere eddwaliro teririmu musawo yadde n'omu n'abantu okulituukako basalinkiriza busalinkiriza. Tetunafunayo omukyala ng'ayagala kuzaala. Omukyala yazze ne bamulifalinga ejjinja omusawo nga talina w'azaalira. Kizibu eky'eddwaliro lino singa drain gene enaavaayo n'ekolebwa ku nkola ey'omutindo tuyinza okuwona embeera efaanagana bw'eti. RDC ategeezezza nti waakutunula ku pulaani z'abaazimba ku mwala gw'eddwaliro lino olwo abaaziyisa bavunaanibwe. Tugenda kutambula abeetoolodde wano wonna wonna tutunuulire ebizimbe byabwe. Omwala ogwo gwazibibwa kati pulaani ya rezidenti oyo bwe nsanga nga ziri signed omuntu oyo bw'abanga bali baateekako omukono nannyini kizimbe tajja kukimenya. Abakozi baffe balina okusasulira ekyo ekizimbe. Embeera y'eddwaliro ereeseewo obweraliikirivu naddala ng'eggwanga liri ku bwerende olw'ekirwadde kya korona. Mu kutetenkanya ekigenda okuddako, RDC ategeezezza nti eddwaliro ligenda kusengulwa. Katushiftinga eddwaliro lino ligenda ku Central Division kubanga waliwo ekizimbe ekyazimbiddwa gavumenti.